Eno yembera oluguudo lwe Masindibiso gye lulimu emmotoka okutambulira mu mpompogoma z'ebinnya. Luno lwe lumu ku ezo ezeeyambisibwa emmotoka ezidda mu mambuka ga Uganda oluvannyuma lw'olutindo lw'e Kaluma okuggalwa. Luno lwalina okukolebwa era kinajjukirwa nti mu mwaka gwa 2018 kampuni ya China Railway Savings Group yakwasibwa obuvunaanyizibwa buno wabula n'okutuusa olwaleero teruggwanga. Okusinziira ku Kenneth Kiiza, omubaka wa Bujenje County, oluguudo luno okuba mu mbeera eno kyava ku gavumenti okulemererwa okusasula ssente obuwumbi bw'ensimbi za wano obuli eyo mu 2002 eri kampuni eyaweebwa eddimu ly'okulukolako. Contract omulimi yagusuulawo myezi esatu emabega ate bwe yagusuulirawo nga n'abakozi bennyini ba casual laborers babanja ssente. Contractor agamba abanja gavumenti obuwumbi obusukka mu 10. Ate ekizibu ky'enjogerako eyo kyeyongedde obunene. The government failed to pay them, the contractors, and they are being demanded by their laborers. I was made to understand that they have spent 3 months without earning their salary. Okusinziira ku ndagaano eyakolebwa wakati wa gavumenti ne kampuni eno, oluguudo luno lwali lulina kumalizibwa mu mwaka gwa 2022 nti kati ne kampuni eyakwasibwa omulimu erudde nga tekyali nnya nawo. Akuba bantu bakugwamu muno abaana b'essomero tebalinali bakulaba mu kisaka okwo ne basaliriza. Kubona buno banzulule muwala kuona kufunda ati kule motoka utikula bakumu basatomera ngaito babodo mutu obwoyi. Tukuvuga basabazi ni tujya Masindi ni tugwa hansi. Ijoro omusajja agwiremu wa bodaboda ahimbira omukazi n'omwana. And you find that there are some openings of the culverts which were not even filled by the maram. They are open. Kati abagoba b'ebidduka baweze okussaawo embeera singa abakulu tebavaayo. Embeera bwegenda eti tugenda akinga wano tuteekemu ebitooke tuteekemu n'ebikonge bulusawo kulabawo hano.